Butelevu butelevu mukwano okusenga betu endagala kolinga bulijjo tera bido kusubscribinga obeerenga tosuwa ebintu ebirala ebirungi bicyajja nyongero bebaza abatwegasseeko nti mwebale nnyo temujjanga okwo. Kakati mukwano osobola okutufollowinga ku Facebook page yaffe yasenga byetu endagala oba TikTok oba Instagram yonna n'obeera ng'otufunirayo. Kakati ngenda kwogera ku musambwa Namirembe naye nga mbajjukizaako gye buvuddeko. Twasoma ku jjajjaffe eddungu ne mbagamba nti jjajjaffe eddungu ono emmandwe neyitibwa ddungu ye kabaka w'ebisolo naddala ebyo ebibeera ku ttale. Ne mbagamba nti jjajjaffe eddungu ono embuga ye eri wali emabiri mu Kyaggwe. Munfuna bulungi? Ne mbawa ku birooto awo ne mbagamba jjajjaffe eddungu ono yaloosa yakuloosa ng'oyiga yakuloosa empologoma byonna nabibawa yakuloosa ng'olya ennyama. Ne mbawa ne ku ndwadde awo ne mbagamba nti omuntu aliko jjajjaffe eddungu ono obeera oyagala okutambula ennyo n'embwa, embwa zibeera zikugobeeragobeera buli kaseera. Munfuna oba oyagala nnyo okulya ennyama naddala nga teyidde bulungi naddala nga teyidde bulungi nga teyiisibbwa obeera obogokabogoka akusuula eddalu n'akulumya omutwe byonna nabibawa ebya jjajjaffe eddungu ono. Kakati ngenda kwogera ku musambwa Namirembe kakati omusambwa Namirembe guno kiwanuzibwa nti omusambwa gwa Namirembe bawaagwo ye kitemu era nga kitemu ono ye mumbowa wa Walumbe. Kakati omusambwa guno Namirembe gulina emyalo naddala ku luguudo lw'Entebbe okuliraanawo ku ntebe za Mugula. Waliwo n'omwalo oguyitibwa Namirembe ng'oyise ku kigo kye Naluzaali mu Buddu. Kakati omusambwa guno gulina olusozi mu Kyaddondo okuli ekiggwa ky'Abakristaayo wano e Namirembe. Kakati luno olusozi Ssekabaka Muteesa yasooka yalugabira abaminsani era bwe baamala okugabula olusozi luno ne bazimbako olutikko eyitibwa Namirembe okuliraana ebijja n'amabanda. Kakati nno kigeresebwa nti oba mbu kigeresebwa mbu omusambwa gwa Namirembe guno gukyaliwo era baliyo bagamba nti omusambwa guno bagulaba era batera okugulaba era bagamba nti waliwo n'akasenge akataggulwa ku lutikko luno olwa Namirembe. Kakati olusozi luno Ssekabaka Muteesa yasooka yalugabira abaminsani era abaminsani bano ne bazimbako lutikko eno eyitibwa Namirembe. Kakati kino kitegeeza ki? Kitegeeza Namirembe lusozi olw'omusambwa okutuuliddwa lutikko eno. Munfuna bulungi? Kakati omusambwa guno Namirembe gulina n'ebyalo bingi mu Buganda ebimanyiddwa era nga nabyo biyitibwa Namirembe okugeza ku lusozi wano bayitawo ewakyeyune emirembe mu kiggwa ky'abennyonyi bano ab'ennyonyi Nakinsige okyamirambalara. Wano waliwo omusambwa guno ogwa Namirembe. Kakati waliwo Namirembe e Butambala nga wakayita ekikunyu nawo waliwo Namirembe. Tuyina ekitundu ekiyitibwa Kiwamirembe kino kiri mu Busiro ne mu Kkooki. Kakati bino byonna bigwa bya musambwa guno oguyitibwa Namirembe era nsozi zaagwo. Munfuna bulungi? Kakati omusambwa guno ogwa Namirembe gwe guviirako abaana okuzaalibwa nga bakiragala oba nga bali mu kale eya guliini naye waba wayiseewo akaseera oba akabanga obudakiika nga ziizo ne webassaawo emu omwana abeera nga addayo mu bbala lye ery'obuntu naye ng'azaalibbwa ng'ali mu bbala erya kiragala ng'omubiri gwa kiragala. Munfuna bulungi? We musambwa guno ogwa Namirembe, omusambwa guno Namirembe. Kakati omusambwa guno Namirembe guloosa birooto kigenda kuba nga mbigamba wano ng'oyo nawenna aliko omusambwa guno ogenda kubanga okola ki oloota ebirooto bino. Omusambwa guno Namirembe oba Namirembe ono akuloosa ng'ozadde omwana owa kiragala. Omusambwa guno gukuloosa emyalo nga gya kiragala.
gukuloosa emiddo oba omuddo nga gwa kiragala. Gukuloosa omuddo guyitibwa Namirembe. Gukuloosa engoye eza kiragala. Gukuloosa abakyala abambadde empale eza kiragala. Munfuna bulungi tuli ku musambwa guno guyitibwa Namirembe. Kakati ngenda kuba nga njogera ku ndwadde omusambwa guno gwe zirwaza oba gwe zireeta. Kakati Namirembe ono akambuwaza nnyo abakyala. Omukyala n'abeera awo nga teyeeguya kintu kyonna ng'amukambwe nnyo ate nga teyeeguya. Namirembe ono alemesa abakyala okufumbirwa. Omukyala n'abeera awo nga tayagalira ddala kintu kiyitibwa bufumbo, tayagala kufumbirwa. Munfuna bulungi. Ng'omukyala tayagala bintu biyitibwa bya bufumbo. Atiisa nnyo omukazi okubeera nga ayagala ebintu byakaboozi ebyo. Abakyala Namirembe ono atiisa ddala abakyala okwegatta mu bikolwa eby'omukwano. Era ne weesanga nti abakyala omukyala omu ayinza n'okufa nga mbeerera nga teyeegattangako mwattuna na mwami, ng'ate ebintu ebyo eby'omukwano ebyo ng'abitiira ddala. Omusambwa guno Namirembe. Munfuna. Ng'ebyomukwano omukyala abitya, mbagambye nti omukyala ayinza n'okufa n'embuzi ye nga mbeerera. Kakati singa omusajja wasa omukyala ng'aliko omusambwa guno Namirembe, emirembe mwattu gimubula. Emirembe gimubula, gibulwa ewaka, gibulira ddala ewaka. Omusajja n'abulwa emirembe. Oba munfuna bulungi? Namirembe ono agaana abakyala okufumba emmere nga baagala kwewa mirembe gyokka. Kyala n'abeerawo nga talina kyayagala kukola, ayagala kwewa mirembe, kutuula butuuza awo. Ayagaza nnyo abakyala ebintu by'ebbeeyi. Munfuna bulungi? Nga gwe ebintu byo buli kimu oyagala kugula kya bbeeyi, olumu nga n'essente tolina naye ng'ebintu gw'oyagala bya bbeeyi. Asesaasesa nnyo abakyala, omuntu n'abeerawo buli kaseera nga yeesesaasesa ebintu ebitaliimu, ng'omuntu eva abeera yeesesaasesa. Wala muyinza n'okubeera mu kuziika naye ng'omuntu omu ali mu kwesesaasesa ebintu ebitaliimu ekisukka. Ayagaza nnyo abakyala okwambala engoye eza kiragala. Namirembe ono abakyala bafuula bayonjo nnyo, ng'omukyala muyonjo nnyo nga bwemukiwulira. Aleetera abakyala obutayagala kukwatibwa ku bintu byabwe, nga gwe ebintu byo toyagala babikwatireko ddala. Asiiwuusa nnyo abakyala ng'omubiri ne w'ogusiiga ebizigo tegunyirira, guba musiiwuufu. Eva ayubula omubiri, n'obeerawo ng'omubiri guyubukayubuka ebitaliimu. Ayasa abantu emimwa ne gijjako enjatika. Munfuna bulungi? Omusambwa guno gulemesa abaana abawala okufumbirwa. Musambwa gwa Namirembe guno. Munfuna bulungi? Ndoza tugenda komaawo. Mwebale kumpuliriza. Temwerabira okusubscribinga. Mbeerenga temusiwa ebintu ebirala ebirungi bikyajja. Mbeere bulungi, mweraba. Twerabira okutufollowinga ku Facebook page yaffe ya Singa Byeguloosa n'Eddagala, oba TikTok oba Instagram, yonna tubeerayo. Mbeere bulungi, mweraba.